Oluvanyuma lwa bomu okubwatukira wali mu kibuga Kampala olunaku olweggulo era poliisi yavuddeyo ne tukakasa nti abatusizaawo obulumbaganyi buno ku kibuga Kampala bayekera ba ADF. Bomu zaabadde bbiri ezaabwatukidde wali mu kibuga Kampala ku saidi ya CPS Central Police Station ne saidi ya Parliament era poliisi bavuddeyo ne batukakasa nti abayekera ba ADF bebakoze buno obulumbaganyi. Era ne pulezidenti w'eggwanga Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni mu kiwandiiko kye yavuddeyo n'atukakasa nti kituufu abayekera ba ADF bebabadde emabega w'obulumbaganyi buno obwa bombs ebiri ezabwatukidde wali mu kibuga Kampala. Era gamba nti bebamu abaalumba Jeno Katumba bamujjukira mu mwezi ogwa June. Jeno Katumba bamusalako bubi nnyo, bali baagala kumuta era yasobola kubanga asimatuka wabula muwala we yafiira mu bulumbaganyi. Era Pulezidenti Museveni yagambye nti abamu ku bayekera bano abamu baba bakwata abamu baba ta era bali mukola ekisoboka okulaba nti balwanyisa abayekera ba ADF abatutusako obulumbaganyi. Wabula esawa zino amawulire agali ku ground, amawulire agatambula, omukutu gwa AFT gufulumiza amawulire nga gulaga nti abayekera ba Islamic State bewanye nti bebatusizaawo obulumbaganyi obwabaddewo mu kibuga Kampala olunaku olweggulo. Bagamba nti bomu ezo bebali emabega waazo ezabwatukidde wali mu kibuga Kampala abayekera ba Islamic State. Era kati esawa zino bannayuganda beebuuza ki ekigenda mu maaso. Gavumenti yavuddeyo netukakasa nti aba ADF bebakoze obulumbaganyi. Ate esawa zino amawulire agafuluma galaga nti aba Islamic State nabo bewanye. Kakati bannayuganda tebamanyi kigenda mu maaso ekituufu ekiriwo kye kiriwa, kubanga esawa zino abantu bali ku bungenge, abantu beebuuza ekigenda mu maaso kye kiriwa. Bamujjukira emabega kwawo bomu eyabwatukira wali mu bbaasi ya Swift, era poliisi yavaayo netukakasa netugamba nti omusajja eyaditonetinze bomu eno naye yabadde muyekera wa ADF, kuba poliisi yatugamba nti waliwo omuyekera eyaditonetinga bomu eyo era naye yafiira mu bbaasi era ne batugamba nti yali muyekera wa ADF. Wabula ate esawa zino amawulire agafuluma bannayuganda tebagategeera, beebuuza ate gano gavaawa, ekituufu kye kiriwa? Gavumenti yamaze okutukakasa netugamba nti tulina okukola ekisoboka tumanye nti buli omu abeera vigilant, buli omu abeera ku munne okulaba nti tulwanyisa bano abayekera. Ate bo badde bakimanye nti kituufu gavumenti kyeyogera kye kituufu eky'okugamba nti aba ADF beba bwatudde bomu zino ezaabwatukidde wali mu kibuga Kampala oba bebabadde emabega w'obulumbaganyi. Ate ne gano amawulire agafulumye kati esawa zino nga gayitira ku mukutu gwa AFT beebuuza ki ekigenda mu maaso. Wabula tuvaako ku mukutu The Buzz UG, gwatanaba kusubscribinga onyigene ukadeka notification osobole okuba ng'ofuna updates zonna wano ku The Buzz UG. Nawe alina opinion yo genda mu comment section osobole okuba ng'okomentinga ku nsonga nga bwe ziri wano ku The Buzz UG. Gw'alina business genda mu comment section otextinge tusobole okuba nga tupromotinga product yo, abantu basobole okuba nga bamanya product gy'otunda. The Buzz UG with the number one edutainment channel. Tovaako ku mukutu.